Mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Faith bwa chaiti chaiti YouTube channel ya Faith mbasaba mugene maso no jega tako chigenda kuba kirungi nyo nekirala liking a video kati ona kulwa lero njagadde mbabulire kwebyo ebisangibwa mu nyumba zetupangisa enyumba zetupangisa ze mulaba zirina ebizibu ebyamaanyi ebiseera ebisinga osobola okuva mu nyumba gy'obaddemu ng'obadde bulungi ng'obadde olina emirembe nga ebintu tebikutuga tebikuba migo kwegamba nga ng'olina emirembe nga ssente ozikola zijja naye n'ogenda mu nyumba gy'opangisizza empya kwegamba n'obulwa emirembe nombeera nga mbeera mu kukyankalana buli kaseera ne mukyalawo n'abantu bo ssente ne zibula ebiseera ebisinga kiba kirungi ne weetegereza ennyumba gy'ogenzeemu naddala ezo ennyumba zetupangisa kiba kikulu ne woofunidde emirembe kyandibadde kirungi n'obeera ng'obeerawo paka w'onaagenda mu nnyumba eyo gy'weezimbidde naye nga kya bulabe okubeera nga buli kaseera opangisa wano opangisa wali kwegamba nga tonywerera wantu wamu ekyo kya bulabe nnyo kuba ennyumba ze mulaba ezo osobola okupangisa ennyumba ng'omuntu abaddemu avuddemu ng'abadde wa bulabe ng'abadde wa bulabe nnyo n'alekamu ebintu bye n'alekamu ebiteega n'alekamu amayembe kwegamba n'alekamu emyoyo egyo emibi emizimuzimu emibi ne giba nga gigenda kumalako emirembe gw'agenda okuddamu omupya kati n'olwekyo mubeere beegendereza naddala mmwe abasengukasenguka fuba okulaba ennyumba gy'ofuniddemu emirembe kyandibadde kikulu n'obeera ng'oginywereramu togivaamu okugivaamu ng'ogenda mu yiyo gy'weezimbidde bwe kityo bwe kyandibadde olw'ensonga nti ennyumba zino nga bwe mbagambye nti zirina ebizibu byazo nnyo nnyo ekyo njagala mbabuulire n'olwekyo njagadde mbabuulire ku ebyo ebisinga okusumbuwa abo ababeera abagenze mu nnyumba ezo ennyumba ne zibamalako emirembe bino bye bisinga okubeera mu ezo ennyumba zetupangisa naddala zetupangisa ez'okusulamu kuba ebintu bino ebiseera ebisinga bisinga kweyoleka kiro bitambula kiro obudde obw'ekiro buzibu nnyo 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 buli kimu kitambula kiro eky'obulabe ekirungi naye ng'okusinga ebyobulabe bitambula kiro mu nzikiza omuntu nga yeebase ne kimulumba ne kimumalako emirembe kati n'olwekyo njagadde mbikubuulire bye bino ebisinga okubeera mu ezo nyumba oteekeddwa okwerwanako ennyumba oba wakagiyingira fu okulaba ng'oteekamuko ku ddagala oginaazaamukko oba kye twandiise okugyambululamu ebyo ebitali birungi ate nammwe era ba Landlord omupangisa wava mu nnyumba eyo kye mbasaba ennyumba eyo bw'oba ogirongoosa ng'ogisiimula gisiimulemukko n'eddagala funa eddagala eryangungu obeere ng'osiimula mu nnyumba eyo kwegamba ebizibu byonna omupangisa ono by'aba aleseemu obeere ng'obiggyamu ennyumba yo ejja kuba n'emikisa abantu bajja kuyingira mangu n'abajjo gyingira bajja gibeera mu mirembe bawangaliremu babe nga bakuwa akasente ako k'oyagala ngawe mukiraba nti sente zigenda ne zibula omuntu apangisa ennyumba n'agamba nti eri gye nnali sente nali nzifuna naye okuva we najja mu nnyumba eno emirimu gyange gyagootaana n'olwekyo kye mulina okumanya nti ennyumba ezo zibaamu ebintu ebitali birungi musaanidde muzeetegereze ne bagamba mulina okukebera mu bumooli mwe ba Landlord omupangisa wava mu nnyumba ng'ogirongoosa ogyeramu ogisiimuula tunula nnyo mu bumooli wali obutulituli batera okuteekamu eddagala erisiraanye ennyumba eyo neeba nga tegenda mu bapangisa omupangisa agenzeemu afuna ebizibu bayombagana ne mukazi we baba tebakkaanya kwegamanga omuntu oyo yakuteeramu ebintu ebitali birungi mu nnyumba yeeyo n'olwekyo fuba okulaba ng'oginaazaamu ku ddagala n'ogyekebejja kijja kuba kirungi nnyo kakati ebintu ebisinga okusumbuwa abantu ekisookera ddala njagala mbiwulirize bulungi ekisookera ddala osobola okubeera nga waakagwawo ku buliri bwoti n'obawo ekintu ne kijja ne kikutuga ne kikutuga ne kikulemesa nga tosobola kussa n'obeera mu kulwana okw'amaanyi ebiseera ebisinga giba mizimuzimu egyoitali mirungi gye gibeera gikutte gye gibeera gifuba okulaba nga gikulemesa okussa era ebiseera ebisinga ogenda okudda engulu wenodda engulu ng'otuuyanye wenna ngosa kisobola okukukwata n'osaba mu buli ssaala n'osaba nti banne Mukama Katonda nyambe ekintu kindi bubi olabirawo nga kikutadde naye ogenda okudda engulu nga wenna otuuyanye nga kikumazeeko emirembe kati ekintu ekyo kisumbuwa nnyo abantu ekintu ekyo kisobola n'okukwata ng'oline munno nga naye nga tosobola na kusitula mukono okwate ku munno omugambe nti ekintu kindi bubi kati n'olwekyo ekintu ekyo kya bulabe nnyo kibeera nnyo mu nnyumba ezetupangisa era ggwe kyenkusaba w'obeera okifunye ng'okifuna nenda kuba nkubulira eddagala ly'olina okubeera ng'oteeka mu nnyumba oba okunyogezaamukko ekintu ekirala mulimu ennyumba
ngompangisa wajingiramu ngekiro budde bwe buziba nga ebintu bimukuba embooko ngebintu bimukuba bikuba omuto yali mu nyumba embooko eze nyumba weziri bulungi nnyo ennyumba eze ebiseera bisinga ebitera okukuba embooko gabeera mayembe ge gabeera gakuba abantu embooko era ennyumba eyo omuntu asobola ogipangisa naye tasobola giwezaamu na wiiki baddukamu kuba gasobola okujja ne gakuba embooko bulungi nnyo n'olwekyo kye mulina okumanya ti ennyumba ezo ze mulaba ziyina ebizibu kyokolaba nti kugambye w'onywerera ewantu n'obeerawo beerawo nga tovaawo paka bw'ogenda muyiyo olw'ensonga ti bingi by'obeera owona by'oba ogenda okutomera bwe kityo bwe kiri ekintu ekirala waliwo ekintu ekisobola okulumba ekiro ne kikusalako enviiri ebyo nabyo bibeera mu nnyo mayumba gano ge tupangisa ekintu kisobola okujja ekiro ne kikusalako enviiri ogenda okusimuka ku makya ng'olaba ofunye ekiguunda mu mutwe gwo ng'enviiri bazisazeewo omuntu nga bw'anaakola tugeze makanse n'asala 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 n'agenda ng'alekamu ebikuubokuubo oba nga bw'onaddira waliwo bwe bayita nti baamusaze ebiguuna ekintu ekyo simanyi oba mwali mukiwuliddeko nti omuntu oyo baamusaze ebiguuna kati ekintu kijja ekiro ne kikusala ebiguuna kwegamba kibanga ng'ekibadde kisikoopusi s'enviiri n'enjala ng'ogenda okusimuka ku makya ng'olaba ewamu toyinaawo nviiri ate ewaala weeziri naye n'olunaku oluddako era ne zeetoolako n'olwekyo mukimanye nti mulimu ebintu ebisalako abantu enviiri bulungi nnyo nga bijja mu kiro bibeera nnyo mu mayumba ago nga bisalako abantu enviiri ekintu ekirala waliwo ebintu ebirala byo kwegamba byo nga bikutiisa butiisa nga bikuba amayinja ku mabaati nga bikuba amayinja ku mabaati ebyo nga buli weebakabooti oba weziwera ssaawa ssatu oba ttaano oba mukaaga ng'amayinja gatandika tegaba mayinja manene tuba tuyinja nga tutini ngaoya tuyiika ku mabaati kwegamba ebintu ebyo nabyo weebiri nga bikuba amayinja ku mabaati nga bigezaako okutiisa ebyo nabyo bibeerawo bulungi nnyo bitera okubeera mu mayumba ago nga bikuba amayinja ku mabaati biba bigezaako kutiisa ate ebyo byo era naawe abeera azimbye osobola obbifuna osobola okgenda mu kifo ng'ekyo n'osanga nga waliyo gye twandiyise emizimu emibi oba ebintu ntu ebitali birungi nga bisumbuwaba okukyalo nga kisobola okujja ku nnyumba yo nakitandika okukanyuga amayinja ku mabaati oba otuyinja ng'owulira otuntu otuyiika ng'amayinja ku mabaati nga tosobola kufuna tulo ekyo kibeerawo bulungi nnyo era naawe osobola okkifuna ng'otuwulira ebweru ekintu ekirala era ekisumbuwa ekiro osobola okuwulira obuntu obukaaba mu nnyumba yo osobola okuwulira obuntu obukaba mu nnyumba ye buli bw'oggyako bw'oti ettala enzikiza n'ekwata n'oteeka oluba wansi otandika okuwulira obuntu obukaba mu nnyumba yo mu nnyumba yo ebiseera ebisinga osobola okuwulira otukoko oba otukoko nga tuto osobola okuwulira obukaaba obukoko obuto mu nnyumba yo ebiseera ebisinga buli wowulira otukoko otwo oba obuntu obw'enjawulo bwonna nga bukaba mu ngeri y'amaloboozi agabeera ng'owulira ng'agali ewala naye ng'osobola okunoonya wa we gali ne gakubula ng'osobola okugawulira wansi w'entebe n'otunulayo nga teri kiriyo emabega wa firigi nga tewali kiriyo naye gwe buliwo ojjako bw'oti ettaala ng'amaloboozi ago gatandika ebiseera ebisinga ebyo bibeera biteega bibeera bikumazeeko emirembe bibeera biteega kuba by ebiteega ebiseera ebisinga bijjira mu buntu nti obwo obukaaba okugezangawo obukoko obuto osobola okuwulira obukoko mu nnyumba yo nga bugira kiyo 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 noonoonya enkoko ne zikubula n'olwekyo ebiteega bijjira nnyo obukoko obwo nabyo bisobola okujja okumalako emirembe ebiteega ebyo si birungi naye ebiseera ebisinga ebiteega ebyo bibaako nannyini byo ng'omwami oyinza okuba nga bya mwami oba nga bya mukyala nga byammwe eyo mu kyalo nga birina kye bigamba ebiseera ebisinga byo ebiteega bisobola okujja nga bikusindikira bubaka ogende ewammwe mu kyalo nga mubirina ebiseera ebisinga bisobola okulondoola omwana waabwe wajaali era ekintu ekyo kibeera nnyo ku bantu omuntu asobola okubeera nga tugeze wava mu kyalo n'ojja e Kampala ne bikwesibako n'ojja nabyo bulungi nnyo bwe kito bwe kiri bintu bingi ebisumbuwa abantu waliwo ebijja nga bikozesa abaana bikozesa abakyala ebyo nabyo bibeerawo ebisinga okubeera ebingi byebyo ebijja nga bituga bikulemesa okussa kikwata ne kiba nga kikutte ne kikunyweza nga toyosobola kwekyusa n'olwanagana nakyo kukakkana ne kikuta nga naye ebyo byebisinga okubeera ebingi kyoba olaba nga ebiseera ebisinga ojja kusanga omuntu nga yafiiridde mu buliri
Ebiseera ebisinga ekintu ng'ekyo kisobola okukwata ng'obadde munafu mu bulamu bwo nga tossa bulungi, kiba kyangu okutuuka n'ofa ne bagamba nti yafiiridde mu buliri, kumbe ng'ebintu ntuwe bityo byakulumbye ekiro ne biba nga bikutuga. Kati n'olwekyo ebintu ntu ebyo bingi nnyo mu mayumba, mwina okubeera abeegendereza nga mupangisa. Kakati ennyumba oba nga wakagifuna, kati kankuwe ku ddagala lino ligenda kuba likuyamba gwe wenna apangisiza ennyumba oba luumu emu oba luumu bbiri oba luumu ssatu, ezo ennyumba ez'okusulamu. Nkusaba ofune eddagala lino olinaazeekoko mu nnyumba nga tonnabagiyingira. Nkusaba osiimule ennyumba y'obulungi nnyo n'amazzi agasooka, ennyumba gyekebejje bulungi, tunula mbumooli olabe buli wamu, weetegeeze olabe, olabe nti ennyumba eno tewali we baateeka ddagala. Kati ekyo w'omala, nkusaba ofune ke bayita akambula, ofune ebbombo, ofune n'omwetango, biyengere wamu bulungi nnyo. Nkusaba obiiwe ku nsonda y'ennyumba munda, ku nsonda nga bw'omansira munda, bw'omansira oba ofune ekisiimuula, onyike ekisiimuula mu ddagala eryo, obeere ng'osiimula luumu zonna bulungi nnyo. Oba tosobodde kusiimuula, osobola okuteekamu olweyo nga bw'omansira mu nsonda z'ennyumba, naye omansiramu nga bw'oyogera. Olina okwogera, olina okulaga bannannyini kifo ekyo nti gwe tozze kutwala nnyumba eno, gw'oli mupangisa bupangisa, babeere nga bakuleka. Kati n'olwekyo omaasiramu oba osiimuula oyogera ng'ogamba nti nnyini wano nze ndi mupangisa, sizze kutwala nnyumba yo. Kitegedde bulungi nnyo kyonna kibagambako wansi eyo. Oba ng'opangisizza nnyumba ya maka, tugeze opangisizza nnyumba eri mu kikomera, ennyumba ziba n'ensonda, osobola okugenda ng'omaasira ebweru ku nsonda, ebweru ku nsonda, omaasirako ng'oyogera, omaasirako ogamba nti nnyinimu oba nnyini wano nze ndi mupangisa, sizze kutwala nnyumba yo, oba sizze kutwala kifo kino, nze ndi mupangisa bupangisa, sizze kutwala kifo kino oba sizze kutwala nnyumba yo. Kijja kuba kimala nga oyogera ebigambo ebyo ng'omansiramu eddagala eryo munda wamu ne ku nsonda. Gw'alina luumu bbiri, tugeze opangisiza luumu bbiri oba luumu emu, jasi mansira munda wokka kimala, siimuulamu n'eddagala eryo bbombo, kambula wamu n'omwetango. Osiimulamu oyogera nti kano kambula, njagala kambululemu ebyo byonna ebitali birungi mu nnyumba eno. Kano kambula, njagala kambululemu ebyo byonna ebitali birungi mu nnyumba eno. Osulugena ng'obimenya nti kambululemu emizimuzimu egitali mirungi, nti kayambululemu egyo emyoyo oyo egitali mirungi egimalako abantu emirembe ekiro. Kwegamba osobola okubeera ng'obimenya bw'otyo n'obeera ng'oyogera, bw'omala okugamba nti kana kambula kambululemu ebyo byonna ebitali birungi, awo w'ogattira biri ebigambo. Kati kw'ogattira ebigambo ebyo n'ogamba nti nnyini wano ffe tuli bapangisa oba nze ndi mupangisa, sizze kutwala nnyumba yo oba sizze kutwala kifo kyo, kijja kuba kirungi nnyo. Kati bw'omala okusimulamu eddagala eryo bulungi nnyo, kati mu nnaku eziddako nga 2-3 wiiki, noonya eddagala lino, noonya akawunyira omunene, onoonye ne kawunyira omutono, omutono gwe bayita kattaddogo, omunene naye waali, aba munene agendera ddala waggulu, mugatte wamu kawunyira oyo, mukaze bulungi, mukalize mu nnyumba oba mukisiikirize. Bw'omala muteeke ku kantu mu nnyumba, omunyookeze mu nnyumba, munyookeze mu nnyumba, naye munyookerezeemu kawungeezi, saawa nga 2-1 munyookereze mu nnyumba. Muteeke ku manda, funa akantu ntu bulungi, okaseeka omuliro, oyiweko ensaano ya kawunyira oyo w'emirundi ebiri ng'omugase wamu, onyookeze omukkuko gugende mu nnyumba eyo, gugezeeko okugoba ebyo byonna ebyobulabe ebiri mu nnyumba eyo. Kino kyo eky'okunyookeza osobola okikola nga wayiseewo ko ne wiiki nga mw'oli, oba ennaku nga 3, n'onyookeza eddagala eryo, olinyookeza kawungeezi, kigenda kuyamba omukka ogwo gugenda kugezaako okugoba ebyo byonna byonna ebitali birungi ebinaaba bisangiddwa mu nnyumba eyo. Bwe kityo bwe kiri, limwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Chaiti, Chaiti YouTube channel yaffe, kye mbasaba mugende maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video, mubeere bulungi, mweraba.